الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza nanyini matenda amajjuvu, nanyini kutukuuma, nanyini kutulabirira, nanyini kutuwa buli kimu kyonna era gwe tusaba buli kyonna kye tuba twetaaga, ate nga tumwesigamira ku buli nsonga yonna, kuba tewali ayinza kugitumalira okuggyako ye nanyini kubanga yatutonda. Tusaba Allah w'ekitiibwa tabarakahu wa ta'ala asse okusaasira kwonna emirembe eri omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam n'eri abaatukulembera mu bukkiriza bannaffe baganda baffe. Tusaba Allah w'ekitiibwa tabarakahu wa ta'ala abasiime era abawe obulungi mpaka n'abo abaligoberera obuwufu omubaka sallallahu alayhi wa sallama bwe yatulaga, wamu n'okugoberera kw'abasahaba n'abo abaligoberera obuwufu mwe baayita okutuusa Allah subhanahu wa ta'ala lwalisalawo okuba nga ayimirizaawo enkomerero. Allahumma amin. Amannya Umaru Sulaiman Kasule, okutwala mu irimu eyitibwa al-fara'id oba giyite mirath, obusika. Tutambula era mbakakasa nti tuli ku kiggula luggi, so nkakasa nga twaggulawo kale naye nga situnaba kugenda wala, tuli ku ntandikwa y'obusika eno. So nga tuli ku mpagi twazimala ne tusoma kye bayita ashurut, obulombolombo nabwo bwetyo tubumala ne tugenda ku asbabu al-mirath oba asbabu allati ya'buru biha al-insan ila mirathi shakhsin, nti omuntu kwasobola okuba nga ayitira okuba nga atuuka ku busika bw'oyo abaafudde. Z'ensonga ze tuliko, ng'era twakasoma ensonga emu mu mbeera y'okuba nga tuzinnyonnyola, gye twasembayo okuba nga tusoma yali sababu eyitibwa an-nikaahu oba az-zawjiyya, obufumbo nga bwe buteekeddwa okubeera. Okyo nga twasoma mu mirundi ebiri, twasoma obufumbo okusookera ddala obutuufu tumanyi obulungi, an-nikaahu as-sahih alladhi la yakhtallu minha rukunun wala shartun, obutavaamu oba obutakendeezebwamu mpagi wadde akalombolombo, obwo ne tubutegeera. So nga ate era mu mbeera y'emu ne tusoma n'obufumbo obwo obubeerawo ne butagalamu oba ne butagala. So obufumbo obwo nabwo tutunulira entagala yaabwo naddala, entagala bw'ebanga ebadde ku musingi oba nga eviiridde ddala ku musingi gwennyini nga Qur'ani bwe tulagira, nga mu kifo kye bayita talaka oba at-talaq, omusajja okutalaka mukyala we singa aba mutalese mu makubo amatuufu agakakasibwa ddala nga tegaliimu kigendererwa oba agataliimu kubeera nti galimu okubuusibwabuusibwa kwonna, kitegeeza nti okutalaka okuba kutuufu era tewabaawo busika wakati waabwe mbiriri. Naye ate singa kisangibwa ng'omusajja atalase mukyala we ng'alina ekigendererwa ky'okuba nti ajjawo obusika wakati waabwe mbiriri, n'olw'okuzuula nti omusajja agenda kuba mulamu bw'ensi n'ayagala agobe mukyala we aleme kuganyulwa mu ebyo Allah bye yamuwa mu hakkize, ekyo nno mwana wattu ne tugamba nti amazima obusiraamu bugagoberera, niya enfu gye yalina esazibwamu, omukyala n'akomawo n'aba nga asobola okufuna obusika bwe. Mbakubiriza nga nsoose okubeebaza mwenna abatugoberera ku mukutu ogwa Ihsan Muslims Central, kozi n'abagoberera page yaffe eya Ihsan Islamic Inheritance Consultation in Uganda, omu ne YouTube channel eyitibwa Islamic Inheritance Consultants in Uganda. Mbakubiriza era mbasaba buli omu yenna abafunye endagiriro eyo oba channel eyo, beera ng'ogiragirira abasiraamu bonna b'oba omanyi mu mikwano gyo, babeere nga basubscribinga ku page eyo, bayige obusika ate basaasaanye. Buli lw'oba ng'ofunye ku bintu ebyo n'oba ng'obisomyeko n'obitegeera, gezaako nnyo okulaba nti obisaasaanya, olw'ensonga ababimanyi batono ate obuzibu bwe tukyalina mu ggwanga lyaffe Uganda bwe bunene. So mbasaba yenna buli asubscribinze, oba ogenze ku page yaffe oba ogenze ku YouTube channel Ihsan Muslims Central oba Islamic Inheritance Consultants in Uganda, beera nga osubscribinga, beera nga osaasaanya obuntu obwo oba clips obwo, osobole okutuuka emisomo gyonna gye twateekayo mingi miyitirivu, osobole okuba nga gituuka ku bantu basobole okuba nga bayiga eddiini ya Allah. Okakasa bw'okola ekyo, mwana wattu teyawukana n'oyo afuddeyo kubanga asomesa, kubanga oba otuusizza ballagta ar-risaala, oba otuusizza obubaka eri eyo yonna bwe bunaaba butuuseeko. Mbanjulira biidhinillah nga butandika omusomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero ku nsonga ey'okubiri. Olwaleero ennaku z'omwezi nkakasa ziri 23 oba 24, ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa Desemba.
ensonga ya corona ekyakutte wansi ne waggulu ate mbakubiriza biidhinillahi tabarakahu wa ta'ala okubanga tugoberera amateeka nga bwe gaateekebwawo kubanga Allah subhanahu wa ta'ala atubakasa nti wala akakaseera nga atukubiriza nti tuleme kwesitula mu kuzikirira nga tulaba kola ekyo ekitafiire mu bizibu mu nsi nga bwe mulaba ensi yaffe bwetambula. Ekirala mbakubiriza okubeera nti abo bonna abeetaaga okusoma eddiini ey'obusiraamu ku mitendera omuli primary, idaadi, thanawi, tuyina essomero lyaffe erimaze ebbanga nga lisaavinga naye nga omusingi gw'abantu bakulu twayimirizaamuuko okubeera nti tubasomesa olw'embeera ya corona nga bwe mbadde mugiraba okuggyako ba candidates abadde basoma era nga bakyasoma abamu be babadde basoma. So mu mbeera efaanako bwe tukubiriza yenna ayagala okusoma eddiini ey'obusiraamu ogende onoonye oba oyinza okuyita ku nnamba zaffe z'ojja okulaba zibajja okussa ku screen okwo ng'oyagala okusoma emu ku marahala oba ku mitendera egyo gye tulabye gye twogeddeko omuli primary ey'eddiini, primary ey'eddiini that is Oluwarabu, secondary ey'eddiini senior 1 paka senior 3, then primary A level ey'eddiini that is Thanawi senior 6 and 5. Osobola okuba ng'oyita ate ku nnamba zaffe ez'amasimu n'osobola okuba ng'otubirako. Tuwandiisa mu butongole, tubawandiisa era registration ekyagenda mu maaso eri abo abaagala okuba nga mukola ki nga musoma. Resuming ejja kuba next year insha Allahu ta'ala bwe bagateera amasomero wonna tuba tuddamu butereevu okuba nga tusomeseza saidi z'ennabweru tusomeseza so nga ate era biidhinillah Allah bw'anaaba tusobozesezza tusobola okuextendinga branches zaffe in different parts of the country tusobola okulaba nga tusomesa tusasaanya abantu obusiraamu babeere nga babutegeera. Tubakubiriza abaagala okusoma osobola okuyita ku nnamba ezo n'omanya ebisigadde. Naam, mukkirize ate tubeere nga tugenda butereevu ku musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero oguyitibwa min asbabi allati yu'abbiru biha al-insan aw asbab allati tu'abbaru biha ila aw lilwusul ila al-irth, ensonga omuntu kwayitira okubanga ataatuuka ku buki ku busika. Ensonga ey'okubiri olunaku olwali gye tugenda okutunulako yeeyitibwa annasabu oba al-qaraba. Annasabu aw al-qaraba. Annasabu kitegeeza olulyo, insaabu shay'in. Abasoma nasabu ku nsayidi y'olulimi Oluwarabu gye kiri waliwo kye tuyita annasabu mu topiki za nahawu bakiyita annasabu wa dilalatu shay'in aw shakhs yani al-ya'u alladhi yadullu ala al-intimahi, ye ya'u ebisembayo ku kigambo oba ku linnya ng'eraga ekintu ekyo obuddiro bwakyo oba ensibuko oba obuvo bwakyo. So kye bayita nasabu kitegeeza okulaga ensibuko, okulaga obuvo bw'omuntu, kye bayita annasabu. Ate nga mu lulimi olulala era Oluwarabu kitegeeza al-qaraba, kitegeeza okusemberegana ennyo, al-qaraba o al-qurba wal-qaraba. So okusemberegana ennyo bwe kiti kye bayita al-qaraba. Qarabatul insan, okusemberagana kw'omuntu oba olulyo lw'omuntu nga mu nsibuko yaabwe bweba ekola etambula. So nga ate mu mbeera endala bagiyita rahim, omuntu gwe bagatta naye gumuyina enkwatagana, ekyo bayita rahim nga bulaye qaraba, okusemberagana oba kye tuyita ensibuko. Eyo ensibuko Allah subhanahu wa ta'ala ajogerako mu Qur'an nti wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah min al-mu'minin ila akhir al-aya, nti abantu abayina enkwatagana okusemberagana mu buzaaliranwa, kye bayita okusemberagana mu buzaaliranwa munnabaana, nti ensibuko gyabwe gye bava ojja kulaba nga jjajja gwe bayina jjajja waabwe gye bagatta akalandira gye bava munnabaana w'omukyalo oyo bayinayo akakwate, kye bategeeza ekyo. Arrahim kitegeeza nabaana, nti abantu foundation yaabwe bava kuba jjajja waabwe gundi yazaala bano bonna bataata bazibavamu gana amatabi hakaza, kye bayita ekyo ensibuko, ensemberagana n'enkwatagana. Naam, tugenze ku kye bayita annasab fi lugha mu lulimi Olwarabu kita maanaahu kisukira ddala kigambo kimu nga bwe tukimanyi nti nasabu. Wano tujja genda mu kunnyonnyola hurufu wal ba al-sin wal nun wal haq wal ba tujja binnyonnyola, naye qiyasuha ittisaalu shay'in bi shay'in. Kye bayita annasab kitegeeza qiyaasu kalimatun wahid, kyo kiri ekigambo kimu, naye qiyasuha okukigeraageranya bagamba nti ittisaalu shay'in bi shay'in, kwe kubanga ekintu kyekutte bwe kiti ku kinne waakyo.
ittisal okuyungagana. Kati goyinza okwebuuza nti muganda weeyunze naye nedda kiri kya mu magezi, waliyo okuyungagana okuli physical n'okuyungagana okutegeera muli. Making a bridge, make a bridge between you and your Lord. Does it mean that you get in touch, like in touch with this or in contact? No. Tekitegeeza nti waga nti weeyunge ku mukama wo Allah babeera yeeyunze ne mukama wo Allah subhanahu wa ta'ala. Tekitegeeza nti ogenda kubanga omukutte ku mukono bwoti. No. But do what can connect you directly to your Lord. Kola ebyo ebisobola okubeera nga bikola ki bikuyunga wakati wo ne mukama wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhu nasab, ekyo nno nga mubajje ekigambo nasab kuba nti waliwo okuyungagana okukwatagana enkwatagana wali twogedde somya bidhalika walitisali bihi wannasab. Aga nti kiyitibwa oba kikiyisa nasabu olw'okuba nti waliwo okuyungagana n'okweyungagana. Waliyo okuyungagana okutteko n'okweyungagana. Ebyo byonna weebiri. Okuyungagana okw'obuzaale ate n'okweyungagana ng'omukyala gw'oba owasizza nti aba afuuse ku kitundu ku ggwe mu mbeera efaanako bwetyo. N'agamba nti wannasabu alqaraba jamuhu al ansab. Ennasabu kye bayita alqaraba nga bwe bagambye. Annasabu kigeza ensibuko omuntu mwava wa huwa alqaraba we kusemberegana mu buzaaliranwa nga Allah bw'akinnyonnyola nti walul arham, ate jamuhu ansab. Mu bungi in general or plural form of it is al ansab, kye bayita endyo oba families z'abantu mwe bava. N'agamba nti wannasabu istilahan, bwe tugenda mu mateeka aga ilmu al-fara'id ng'abasajja abamanyi bwe batunnyonnyola aba ilmu al-fara'id bagamba batya? Batugamba nti ittisalu bayna insanaini bil ishtiraki fil wiladati qaribatin aw ba'idatin. Atugambye nti kye bayita ittisalu bayna insanaini, bo batugamba bannafaraidu abatunnyonnyola batugamba nti kwe kuyungagana yenkwatagana, it's a bridge oba bond wakati w'abantu ababiri, enkwatagana yaabwe, naye ng'enkwatagana eyo eviira ddala ku buzaaliranwa bwabwe, ng'enkwatagana eyo eva ku buzaaliranwa bwabwe. Qaribatin, si nsonga ng'ali wakumpi nnyo nga muganda wo bwe muddiŋŋanwako, oba muganda wo bwe muva mu maama omu ne taata omu, oba muganda wo au ba'idatin, oba olwewala nga omwana wa kitaawo, omwana wa ssengaawo, omwana wa n'abantu abasigadde. So qaribatin kaana ng'owookumpi ennyo maama na taata, oba taata na maama, oba maama, oba ba'idatin, oba nga weewala ng'omwana w'omuzzukulu, omwana w'omuzzukulu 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 ila akhir, nga bwe kijja kitambula, nga bwe tugenda tweduplicating like that. So kye batugamba kye bayita al-qaraba. Agamba nti yarithu biha al-aqarib, nga this bond in between, oba kati twandise enkwatagana oba ka bridge akaliwo, the relation in between abantu bagamba relatives, because of that bond in between oba amongst you, akakaba kwasaganya nti ono mwana wa senga, ono mwana wa sister, ono that bond you are having, ekyo kye kibafuula okubeera nti muli baaluganda, ng'ako ke kabaleetera okubeera nti musobola okuba nga musikiragana wakati wammwe. Lwaki? Kubanga omuntu gw'olinako akakwata ebiseera ebisinga you are sympathetic to that person. Omuntu oyo obeera wa kisa nnyo gy'ali. Most especially nga waliwo ekintu kyonna ekiba kiyinza okuba nga kimukosa, omuntu oyo ebiseera ebisinga obeera sympathetic gy'ali mu mbeera zonna ebiseera ebisinga obungi. N'agamba nti wahum usulun wa furu'un wa hawashi, era ng'abantu abo boolabye bye twogeddeko twabasoma dda abasinga obungi temukyabajjukira, twaboogerako ne tugamba nti be bayita nasabu balimu emiteeko gino wammanga. They are of three categories. They are of three categories. Al-ansab. Not only three. Here balise satu naye nga we studied them and we categorized them into four. Twabajjamu emirundi ena. Naye ono batulete ne tugamba nti humul usul, mwe mulimu be bayita ebikolo. Kye bayita al-aqarib, olulyo lwammwe oba ekika kyammwe kirimu emiteeko gino esatu wammanga okusinziira ku musanifu hadha al-kitab. Agamba nti mulimu kye bayita al-usul, ebikolo oba ze twandise foundation, owulidde, ezuleta wa furu'un, n'amatabi, the so-called offsprings, then wa hawashi and other relatives. Oba ntegereka bulungi? So kyo uba tubakikategorize nze. N'agamba nti fan-nasab, before that one batugamba nti undu ayinza okugenda ekyo oba oyagala okubeera nga okinyonyoka bulungi, okubeera nga omanya endi ez'engeri gye bazitematemamu, osobola okugendako mu kitabo ekitibwa Ar-Rahabiyya,
ojja kumanya arrahbiyatu ma'a shar'iha wa hashiyatul kubra alayha ojja kugenda mu mafawaidu shanshuriya wal adhbu al fa'id babinyonnyola nga banyonnyola olulyo olw'engeri gye lutambulamu abalina ku bitabo era abitegeera musobola okugenda kubanga mu consulting ebitabo ebyo. Fannasabu sababu litawarithi bayina al aqaribi, kibayita olulyo oba family enkwatagana okuviira ku nsibuko yaffe, nsonga enkulu ennyo eyimirirwako okulaba nti wakati waffe tusobola okusikiragana, omuntu asobola okutwala ku bintu byo okusinziiranga ku mitendera bwe tunaagiraba bwe gijja gitambula. Kyava tugamba nti almakhsusina bil irithi, nga mulimu abantu into bracket betugamba nti bano first priority, then this one second priority, this one third priority, nga betunajja tubiraba minal janibaini, okubeera ku side ebbiri ez'enjawulo, side ey'omufu n'abo abalamu abaliwo, bidalili ayati al faraid, nga ate tulina obujulizi kwe tugoberera tetuyijja bujja mu bbanga nga tukozesa aya ezo Allah subhanahu wa ta'ala ziyatuwa mu Quran ezogera ku obusika, wal ahadithi sahihati addallati ala dhalika, nga ate waliwo ne traditions of the prophet ezo nazo zennyini ezogera ku mbeerefanako bwe tuba ziyite hadithi. Wa huwa aqwa asbab al irith, nga huwa aqwa asbab al irith, nga zezo yensonga amakulu kye bayita oluganda yensonga eri on the most high, or is the most high, the most on top, okubeera nti yensonga leadings, ensonga zonna eziyimirirwako okubeera ng'omuntu abeera omusika w'omugenzi. Wal ahadithi naga nti wal aslu fil mirathi wa ghayrihi min al asbabi mahmulun alayhi. So ensonga zonna eziddako zendala zetunaleeta ngeri ey'olulyo gye twala ey'obufumbo gye twalaba, ezo zonna ziyimiriddewo naye nga zizimbirwa ku ki? Ku Luganda. Zonna zizimbirwa ku Luganda. Oluganda lwe lusooka lwe lukulembera ebisigadde, olwo nno ate ensonga endala ne ziryoka zikola ki? Ne ziryoka ziddirira okubeera nga zikola ki? Nazo zitunulwamu mu mbeera ey'okumanya abasika be baani okuva mu kika eky'omugenzi. Nagamba nti wal aslu wal usulu, kati tunnyonnyola olwo nga bwe tugambye nti Oluganda lw'omufu lulimu emiteeko esatu, wano okusinziira ku musannifu hadha al-kitab ekiyitibwa al-khulasatu fi ilmi al-fara'id, omunnyonnyozi waakyo atunnyonnyola endyo esatu nga categories mu baaziteeka. Atugamba waliwo gye bayita jihatun nasab. Jihatun nasab kitegeeza sides eŋŋanda mwe ziva, zirinnya al arba, naye kati yo batuleetedde categories esatu mwe baziteeka, naye nga tujja kulaba engeri gy'anaazitematemamu zijja kutuwa engeri gye banaaba bakikoze eki bakikategorizinzemu. Kyagamba nti wal usuluhum man yantami ilayhim al insan, kye bayita usul, kye bayita ebikolo, beebo omufu ono gy'abazzibwa. Kyova olaba omufu mba mugenda okumuziika oba omufu ng'afudde nga mulanga nti bannaaye tugenda muziika nti agenda kuziikibwa ku bijja bya bajjajjaabe mu kitundu bwe kiti, agenda kuziikibwa ku bijja bya bajjajja, we don't know how many are they, tetumanyi benkana batya, naye tugamba bajjajjaabe, ensibuko tugitwala okuba nti yensibuko y'omuntu oyo gy'aba ateereddwa. So omuli ladhina yantami ilayhi al-insan, beba abantu omuntu gy'abazzibwa nti oyo mwana bujjajja bwabwe gundi, bava gundi, wadde owangalira wano mu Kampala bagamba nti baawa, tekigaana kuba nti oli munnamanyi omuzigo w'opangisa oba wewazimba era bw'ofa agamba tumuziike wano, nedda tasobola gamba tumuziike wano, era agamba baawa newankubadde nga abadde akulaba aba abadde akumanyi, kuba akimanyi nti bw'ofa bakuzzaayo ku nsibuko y'ebujjajja bwammwe obw'ekika kyo. Kyetugambye nti wal usul beebo hum alladhi yantami ilayhi almayyit oba al insan, omuntu gy'aba alina okuba nga azzibwa, walahum alayhi wilada, ng'ate abantu abo balina enkwatagana, there is a bond, a bond that grew up by birth, oba enkwatagana yaliwo wakati waabwe nga eyita ku buzaaliranwa, min al aba, okuva mu bakadde baabwe, wal ummahat, ne bamaama baabwe, wal ajdad, ne bajjajja abakyala abasajja, wal jaddat, ne bajjajja abakyala, wa inna alaw, n'okudda waggulu bw'owulirako ne bw'otaawulirako naye nga bajjajja bammwe, bajjajja gwabwe b'omanyi balina already bajjajja mwe bava ensibuko yaabwe okudda waggulu nga bwe kijja kitambula. So wadhabitu min haythu wadhabitu man yarithu min al-usuli ala an-nahwi at-tali, naye bajjajja bano mu bujjajja oba mu foundation gye tuyita principle on which we base when we are bringing them to inheritance, oba kyetugoberera principle gye tugoberera oba etteeka lye tugoberera okusembeza abantu abo okuva ku nsibuko yaffe
ogamba nti ne bwe mba nfudde wano nze ndi muzzukulu wa muzzukulu wa muzzukulu naye ng'ate bali weebali abamu ku nsibuko zaffe kriteria ki gye tukozesa okugamba nti jjajja gundi asobola okujja n'afuna ku by'obugagga byange kati kyagamba agambye nti adhukuuru okusookera ddala katusokere ku bajjajja abasajja oba abasajja mu nsibuku mu bajjajja agambye nti kullu dhakarin laysa bayinahu wa bayina almayiti untha fa innahu yarithu singa kati nja kuwa example taata wange anzaala alina kitaawe eyamuzaala gwe mpita jjajja ate jjajja oyo naye alina kitaawe eyamuzaala so jjajja wa jjajja ne jjajja oyo owookubiri naye alina eyamuzaala kitaawe gwayita jjajja wa jjajja wa jjajja nze mbayita jjajja wa jjajja kati taata tayagamba jjajja azaala taata kati bwekityo ekitambula like that tambula bwotyo ng'ogenda oyambuka tijjajja oli owookusatu bw'abeera ng'alina kitegeeza jjajja owookusatu oyo abeerayo ne jjajja gwempita owookuna aba yamuzaala ate yaba kitaawe jjajja owookuna oyo alina eyamuzaala ye jjajja owookutaano owulidde gwayita kitaawe like that up to currently paka kuggwaliwo bwekityo bwe kitambula ku sayidi y'abasajja kitegeeza nti abasajja bonna basika n'okudda waggulu mu layini ya taata nga mw'otambulidde taata akuzaala taata wa taata amuzaala yaba jjajjaawo taata wa taata wa taata ye jjajja owookubiri gwe gw'oba ogamba nti jjajja wa jjajja wa taata kati ate taata wo gwe gw'ayita jjajja ekyo bwekityo bwe kijja kitambula mu mbeera efaananako bwekyo kyava gamba nti abo bonna mu basajja ku sayidi y'ensibuko babeera kitegeeza nti jjajjawo owookuna singa asangibwa nga waali jjajjawo owookubiri singa asangibwa nga waali oba owookutaano nga waali which I don't think whether it can happen yes it can naye nga it's rare kizibu nnyo kisangawo nti jjajja basatu jjajja owookusatu taatawo gwayita jjajja wa jjajja wa jjajja akyaliwo it's rare tekimala gasa however kiyinza okubaawo kubanga ennaku zino abavubuka bazaala bukyali owulidde kisoboka kati ku mirembe gyaffe gino kiyinza okusoboka nga bajjajja basatu bonna weebali kuba kati gweoyinza okuzaala omwana aweza mwaka 11 n'azaala owulidde n'omwana naye aba yakamuzaala naye n'azaala n'omwana aba yakamuzaala naye n'azaala kati olwali ku mirembe gwaffe kisoboka yes kubanga luli ate bakitaffe bazaalanga ku myaka 3 nga bava mu nzija z'abakitaabwe ne bagenda okubanga bawasa ate oba ne bava ku nzija naye kati olwaleero omwana olukulakulamu bw'ati ng'atandika kusiiya buwala olukulakulamu bw'ati ng'atandika ku nsebenju n'abawala bennyini olukulakulamu bw'ati ng'anoonyayo ka boyfriend kakati embeera eri bwekyo oba olaba kati olwaleero ne bajjajja abataano oyinza obbafuna nga weebali naye nga bato mbula kalevu so mu mbeera efaananako bwetyo n'olwekyo ku nsonga eyo kye tugambye nti bajjajja mu layini ezo babeera basobola okuba nga bakola ki basika abasajja bakkirizibwa okubeera nga basikira mu busika singa bajja mu abo mu priorities oba first oba second priorities tuyinza okutwala nga weebali nabo asembezebwa asinga eddaala naam ne tugenda mu maaso dhakara nkana nagamba nti wa in ala n'okudda waggulu bimahsi dhukuri nga tutambulidde mu layini y'abasajja kal abi wa abihi wa abihi nga taata kinvu bagamba taata akuzaala ne taata we ne taata wa jjajja ne jjajja wa taata ne taata wa jjajja ne jjajja wa jjajja wa jjajja bwe batyo nga bajja batambula لكن فإن كان بينه وبين الميت أنثى فهو من ذوي الأرحام الذي لا يرثون إلا عند عدم الوارث بالفرض والتعصيب. Kyava tugamba nti ate singa wakati w'abasajja abo wabeerawo omukyala kitegeeza nti oyo jjajja oyo osooka jjajja omukyala oyo ate n'oddako jjajja omusajja kitegeeza nti oyo omukyala jjajja oyo aba tagenda kujja lwaki nga kuwa example nga bw'olaba jjajja musajja nsose jjajja musajja ku sayidi ya taata mulenyi lwa taata abo bonna tewali kibaziyiza naye ate jjajja mukyala singa jjajja musajja singa ajjanga wakati we waliwo jjajja mukyala jjajja musajja alyoka addeko jjajja musajja oyo tajja okugeza nga jjajja musajja azaala maama jjajja musajja azaala maama oyo tajja ali mu b'eŋŋanda mu other relatives naye tali mu first priorities oyo ajja ku nkomerero nga tewali muntu yenna asobola kuba nga asikira muzzukulu obaani wajjira so jjajja mukyala yuba maama wa taata wa maama waffe taata wa maama waffe oba taata wa jjajja oyo azaala maama aho tebajja ku sayidi ya maama abasajja no olwo lunyiri lufu wabula bagwa ate mu other relatives bagwa mu b'eŋŋanda abasigadde so abo tebabalibwa mu by'obusika wa abil abi wa abi ummil abi wa abi ummil abi wamu ne taata
wa maama oyo azaala taata. Oba kitegereka? Kati jjajja mukyala bali babiri. Jjajja mukyala ku sayidi ya maama, jjajja mukyala ku sayidi ya taata. Oba muntegedde? Kati taata tugambye ku sayidi yaabwe ku lunyiriri lw'abataata nga twambuka paka mu bajjajja musajja eyo waggulu, awo bajjajja bakkirizibwa bajja, tewali kibaziyiza. Naye ate ku sayidi ya maama azaala taata ye jjajja mukyala. Jjajja mukyala oyo alina taata amuzaala. Oyo taata amuzaala jjukira ate maama yamukulembedde. Tugambye nti singa aba akulembeddwa omukyala, olwo jjajja oyo aba tasobola kujja. Ye jjajja mukyala oyo azaala jjajja musajja azaala jjajja mukyala, jjajja mukyala oyo n'azaala taata waffe. Oyo jjajja musajja takkirizibwa, tasobola kubuuka maama ate kujja. Wabula ate maama oyo jjajja mukyala ku lunyiriri lwabwe okudda emabega, maama we amuzaala asobola okujja, naye ate taata amuzaala tasobola kujja. Ekyo bwe kityo Obusiraamu bwe kijja kibunnyonnyola mu mbeera efaanako bwetyo. Ogwe mutendera ogw'ensibuko tugezezaako kulambula, tujja genda maaso gye tulaga bijja kuba nga bitegeerekeka. Omutendera ogwokubiri al-inaathu, abakyala. Tutandikidde ku basajja. Al usulu tubamaze, ebikolo twabimaze, ne tugenda ku bayita adhukur, abasajja tulabye entambula gyefaanamu nga tugoberera bwabit principles zetukozesa okubasembeza. Ne tugamba ate al-inath, ate abakyala bwe babeera abakyala, kullu untha laysa bainaha wa baina al-mayyit dhakarun masbuqun bi untha fa innaha tarithun wa in alat. Buli mukyala yenna nga mu maaso ge tewali musajja amukulembedde asobola okujja n'agabana ku by'obusika. N'agamba atya kal nga maama, wa ummul ne maama wa maama, wa ummil abi, wamu ne maama wa taata abajjajjawo omukyala, wa ummil abi, ne maama wa taata. Kye mbagambye nti taata wa kuzaala ayina taata we. Eyo layini twagitambudde tugamba terina kiziyiza. Ne tubeera ne maama wo akuzaala. Maama wo akuzaala ayina maama we ye jjajjawo omukyala. Kati jjajjawo oyo omukyala naye alina amuzaala, omukyala amuzaala abeera jjajjaawo owookubiri. So jjajjaawo oyo owookubiri maama wo aba taliiwo oba maama we amuzaala, maama wa we asobola okujja nga jjidde mu layini eyo nga tewaliwo wakati waabwe musajja, layini ya musajja ekutulamu. Ekyo bwe kityo bwe kiri. Biyinza okuzibuwala okutegeerekeka naye nga ngezaako binnyonnyola nga bwemusobola okuba nga mbitegeera, omuntu afollowing aba asobola obitegeera. N'agamba nti buno bwonna nno busika, kubanga lwaki oyinza okugamba lwaki tusoma bino, kubanga waliwo there are some extents nga tugenda okwesanga ng'omuntu talese baana talinawo wa Luganda naye ate nga bajjajja we bali. Kati mu bajjajja abo tulina kikola tutya, zino principles ze tukozesa okubeera nga tukola ki, tugoberera omuntu ono emmaali ye neesigala ng'ekyadda mu bantu be. Kuba jjajjaawo gwe bw'ofa, maama wa kuzaala oba jjajjaawo aba asigazza omwana gwe yali badde alabirako. Hatha y'ensonga lwaki Obusiraamu bukola ki, bubasembeza mbeera ezo. Fa in kanat bainaha wa baina al-mayyit dhakarun, singa wakati waabwe wakutulawo, wakati w'abakyala abo bajjajja mukyala wakutulawo n'omusajja nga aliwo omusajja abasala mu makkati, olwo nno agamba atya, olwo fahiya min dhawil arhami alladhi la yarithuna illa inda adami alwarithi bilfawdi watta'sin. Olwo babeera tebagenda kukkirizibwa kujja mu busika, okujjako nga kisangiddwa nti tewaliiwo mu bantu bafuna migabo oba abateekeddwa okuba nga basika nga basikirizibwa bisigaddewo byonna, olwo baba bajja kujja ka ummi abil ummi, nga maama azaala taata, taata oyo n'azaala maama. Ntegereke jjajja musajja azaala maama wo, ayina maama we amuzaala. Muntegedde bulungi. Kakati oyo maama wa jjajja musajja oyo azaala, jjajja musajja oyo azaala maama, oyo maama oyo jjajja ayatajja, oyo jjajja abatajja, jjajjawo omusajja azaala maama wo. Kati maama wa jjajjawo oyo omusajja, jjajjawo oyo omusajja oyo jjukira naye tali mu basika kubanga akulembeddwa maama. Kati ate ne mabega ga jjajja musajja oyo wali ate maama wa muzaala. Kati maama wa jjajja musajja oyo amuzaala naye takkirizibwa kujja mu busika, wabula ate babaliwa mu b'eŋŋanda be tuba tumanyi mu ŋŋanda zaffe b'omusaayi gwaffe. Olwaki si basobola okujja singa oba tewaliwo basika balala bonna nga bokka be baliwo, Obusiraamu bubakola ki, bubasembeza. So they are not among the first priorities that we take in succession. Tebali ku bantu abakulembezebwa ennyo mu busika. Kakati sayidi ya usulu tugimaze ku sayidi y'ebikolo.
abasikankulaga gibava mu yebikolo tugimaze. Naam, wal furu'u katugenze kusaidi ya matabi hum man yantami ila al-insan aw al-mayyit, bebo betubala tibazibwa ku mufu, bebaite offsprings, bebana bebala ku mufu. Wala huwa alayhim wilada, ngata abaana abo aba babalibwako mu buzaliranwa nti bazaali babe oba baana babaganda be, wahumul awlad, bebaana be, wa awladul banina, n'abaana b'abaana be oba abazzukulu be. Wa in nazalu bi mahsi dhukur, wadde bakka kubanga abazzukulu bo babira they duplicate themselves, bo babira be duplicating nti ono omwana gwozadde agenda kuzaala omwana, ate n'omwana gwazadde naye ajja kuzaala omwana, n'omwana we gwazadde naye ajja kuzaala omwana, ti omwazzukulu wa asooka, omuzzukulu w'okubiri, omuzzukulu wa nasimasa nakasatu simabiki paka ati abo abazzukulu be duplicating oba abaana offsprings duplicate themselves. Naye ate abakulu bo bagenda badda ku bikolo. Bwe twambuka ku nga tubaliya kusaidia abataata tuba tudda ku kikolo ku nsibuko y'abajjajjaffe. Naye ate bwe tubalanga tubala baana ate tubala tudda wansi, omwana w'omwana, omwana w'omwana w'omwana, omwana w'omwana w'omwana w'omwana, like that nga tudda eri wansi. Hakadha bwe kityo bwe kijja kitambula mu Luganda nga bwe tuteekeddwa okuba nga lutambula. Wala nga tugambye abo wa in nazal n'okukka wansi liyakhruja min dhalika awlad albanati, ate nga mwabo abaana ab'abaana abawala bo ate tuba tetubasembezza for the moment. Lwaki? Kuba babeera ba kika kirala, bo babalibwa mu baŋŋanda nga bwe twabaze bali bajjajja. Abaana b'abaana abawala tetubabala, wabula babalibwa mu b'eŋŋanda. Tujja kitegeera mu bulungi nnyo mu busika. Bwe babeera nga abaana bano abaana b'abaana abawala basikira maama waabwe, ekyo tekirina mutawaana. Naye bwe tubeera nga tuli nga taata waffe yafudde oba jjajja waabwe, ate bo tetubasembeza nga basika, no. Lwaki? Kubanga bo ba family endala. Tujja kiraba nga bwe yakyogera al-Allamatul Burhani, tujja kukiraba. N'agamba ati kyava agamba nti wadhabit, ekyo ndujja kiraba enganda nnyingi nnyo bazinnyonnyola mu bitabo, tusijja bibawa, tujja bisoma ku nkomezo. Wadhabit man yarithu min al-furu' huwa, ate principle gye tugoberera ku muntu yenna okumusembeza omubaana nti omwana ali omu kuba abasika. Ngambye bwe twogera abaana, kino mujja kitegeera bwe tutegeerako baana bokka gwe bw'omanyi nti b'ozaala, wabula tegeera abaana b'ozaala ab'omuntu mbwezo, b'ozaala mwana wa mukyala wo bakyala bo, mukyala bo bakyala banjawulo naye nga baana bo bw'aba musajja. Omukyala tegeeramu nti abaana bange benzaala oba abaana ba bba wange be yazaala mu bakyala abalala. Otegeremu abazzukulu ab'abaana babo b'ozaala oba abazzukulu b'abaana abalala. Otegeremu abaana b'abaganda ba bbaawo, abo bonna bazzukulu n'abalala. Bagamba furu kiba kiyingiramu nti abaana bonna bayitibwa abazzukulu. Hakadha. Naye nga tugoberera amadaala nti bano bwe babaawo bali tebakkirizibwa, bano bwe babaawo bali tebajja. Hakadha nga bwe tunajja tulaba. Kyava tugamba nti bwe tugenda mu baana kyagamba nti kullu man laysa lahu bainahu wa baina al-mayyiti untha fa innahu yarithu. Buli mwana yenna abeera nga wakati we n'omufu tewaliwo muwala oba mukyala, abeera musika. That is nti singa mba nfudde nga nnina abaana bange abawala n'abalenzi, kati abaana abalina okufuna ku maali yange be baana benzaala okusookera ddala. Abaana ab'abalenzi bo tebaliiko kabuuza konna, wabula ate abawala mu baana bange abawala, abaana baabwe bo tebakkirizibwa kujja kunsikira nzi jjajja waabwe, wabula ate abaana bange abawala bo be bajja okunsikira. Lwaki? Kuba bali abaana b'abaana abawala ate bo balina famire endala, bo bazaala bafulumya mu kika, ate abalenzi bazaala bazza mu kika. Ndowooza kitegeerekeka kibagamba. So mu mbeera eyo abaana abawala bo tebasembera mu mbeera efaanako bwe. Abaana b'abaana abawala tebasembera, tebali mu first priorities ze tutwala. Kyava agamba nti wa amma man kana bainahu wa baina al-untha fa huwa min dhawi al-arham la yarithu illa 'inda adami al-warith bil fard wa at-tasib aw at-ta'sib kal awlad al-banati wa dhukuran wa inatha. Naye ate singa kisangibwa nga abaana wakati waabwe waliwo omukyala, kyegambye nzadde abaana bange, mu baana bange nzadde abawala n'abalenzi, kati abaana bange abawala ne bafumbirwa ne bagenda bazaala abaana abo babazadde ab'abasajja abalala, abo abaana tebabalibwa nga first priority yange, wabula abaana abo babalibwa okubeera nti baana ba Luganda, bali mu Luganda lwaffe mu famire, naye tebali ku baana abakulembezebwa mu busika bwange, wabula ate basobola okujja singa tewaliwo musika yenna asobola kunsikira.
singa tewaliwo wange ngamba omusika ntegeeza abaana bonna abaana b'enzaala. So kati abaana abaana abawala bo tebasobola kubaliwa at the moment, wabula ate abaana bange abalenzi n'abaana bange abawala n'abaana b'abaana abalenzi basobola okujja ne bansikira nga jjajja waabwe. Obusika bwe butyo bwe butambula ku sayidi ey'eddiini. Naam, jiha nayo ne nga tugimaze ku sayidi ey'abaana abaki ey'abaana ne tugenda ku jihatul hawashi. Jihatul hawashi yeriwa وهم من ينتمي إلى أبوي الإنسان الميت. Bebo ababeera abooluganda lw'omugenzi. Abooluganda lw'omugenzi. Mathalan, nze nina baganda bange abawala n'abalenzi. Taata waffe atuzaala y'omu. So oba maama waffe. Kati abo ab'eŋŋanda abo boolabye abo mu luganda olwo nze nga tetugasseeko baana be tuzaala. Abo bayita ajihatul hawashi. Bannyoko ne ba brothers bo be bayita jihatul hawashi. Abooluganda, brothers and sisters oba cousins, abo bonna bagwa mu jihatul hawashi. So ekyo bwekityo bwe kitambula. Au hum furu'ul usul, oba si ekyo amatabi gaabwe, abaana b'abannyoko, abaana b'abaganda bo abalenzi. Hakadha wahum yashmulu al-ikhwa, nga mwe muli abooluganda abalenzi, wal akhawat, n'abooluganda abawala, wa auladihim, n'abaana baabwe be bazaala, wa in nazalu wal a'mam, wankubadde nga basse kuba twagambye abaana be duplicatinga, they keep on sloping oba sloping bakka busi. Wal a'mam, ne bataata abato n'abaana baabwe, wal ammati, ne basenga betwandiise basenga, wa auladihim, n'abaana baabwe, wa in nazalu, n'okukka wansi. والضابط من يرث من الحواشي على النحو التالي. Kakati principle gye tukozesa oba criteria gye tukozesa okulaba baani abateekeddwa okubeera abasika mu family mu mbeera efaanako bw'etyo nga tugenze mu jihatul hawashi ku sayidi ey'abooluganda yeeno. Agambye azzukuru babeera balenzi. kullu man adla lilmayiti bidhakarin fa innahu yarithu kal ikhwati wa abnaihim. Buli yenna asembera ku mufu ng'asemberawo nga wakati we tewaliwo mukyala amuziyiza oba tewali mukyala mwava, kitegeeza nti oyo aba musika. Kitegeeza nti gwe ne mwannyoko, nze bwe mbeera nga gwandaba gw'oli mwannyinaze bw'oba muwala, ate bw'aba musajja gwandaba olwaleero ng'oli muganda wange, mmwe muli basika bange. Naye kati omulenzi musajja yenna ndaba, abaana bo bonna b'ozadde bw'oba gwe toliwo, abaana bo basobola okunsikira. Naye ate omuwala mwannyinaze gwandaba, abaana bo bonna b'ozadde tebasobola kujja direct kunsikira nga gwe wooli. No. Lwaki? Kubanga abaana bo b'ozadde ba famire eri endala, bo si ba famire yange. Kuba gw'ozaala ofulumya ozaabweru, ate bano abalenzi bano baganda bange abalenzi abaana bazaala ba mu kika. Ky'oba olaba nti abaana b'ozadde ojja kusanga nga ba musu, ate nga bano bazadde bangeye. Hakadha bwekityo bwe kitambula mu mbeera efaanako bwetyo. Bwe tugenze ku sayidi ey'ebika. Naam. Bwe tugenda mu maaso kyava tugamba nti kitugambye ekyo kitegeeza nti tewalina kubaawo kibaziyiza. Bw'abeera omulenzi bwanga wakati wo tewaliwo muwala yenna aba bajja butereevu direct. Ate obeera nga waliwo omuwala babeera babalibwa mu b'eŋŋanda abasobola okujja nga bano abasigadde bonna tebaliiwo. Ensembayo mukkirize, ensembayo gye tugenda okuba nga ate mwana wattu tugikola ki? Tugimaliriza nayo ensonga esembayo ku sayidi ey'olulyo nga bw'etambula. Agambye nti al inath, bannaffe abakyala oba abaana abawala, mbabit gye tuliko babit, engeri oba gye twandise principle criteria gye tugoberera okusembeza abasika mu b'eŋŋanda. Bwe babeera abasika nga bakyala, la yarithu min inathi al hawashi mutlaqan illa al akhawatu. So abakyala oba kusaidia abawala abooluganda abawala bonna si directly nti bajja mu busika. Okujjako first priority esookera ddala be bakyala bannyinange ddala. Sawaun kunna shaqiqat, si nsonga bannyinange tugatta maama ne taata, am la li abi, obanga bannyinaffe tugatta taata yekka naye nga bamaama baffe banjawulo, am li ummi, obanga bannyinaffe tugatta maama nga bataata baffe banjawulo. Wama adahunna fahunna dhawil arham, abalala bonna abatali abo abasatu bemmenye, kiba kitegeeza nti abo bagwa mu b'eŋŋanda be tugambye other relatives abasobola okujja nga bazze mu mbeera y'okugamba nti tewaliwo musika mulala yenna oba abasika bonna bayinza kutwala bintu byange balala bonna okujjako bo, nga alkhala maama omuto, kitegeeza muganda wa maama wo, oba wala amma senga tali mu basika abayinza okuba nga bakulembezebwa okujja okufuna ku byobugagga byange. Nedda, wabula be tukulembeza mba babuulidde
mwannyoko ddala maama ne taata. Mwannyoko bwe mugatta maama nga bataata banjawulo, ne mwannyoko bwe mugatta taata nga bamaama banjawulo. Awo be bakyala abakulembezebwa abajja direct nga tewaliwo kibakubye ku nsolobotto okujja okuba nga bafuna ku byobusika. Wa bintil akhi, ne muwala wa muganda wange naye tajja direct. Wa bintul ikhtu wa nahawihinna, ne muwala wa mwannyinaze naye n'abalawe batyo abasobola okubeera nga bagwa mu kkowa lirimu, tebasobola kujja direct kuba nti ate bansikira ku byokufuna ku bya bugagga byange. Ekyo nno bwe kityo bwe tukirabye ku sayidi ey'oluganda. Oluganda lugazi tulugoberera mu mbeera efaananako bwe kitegeeza omuntu agenda okugaba emmaali eno okugitemaatema oteekeddwa okuba nga omanyi entambula y'oluganda lw'omufu nga bw'etambula. Omuntu yenna okujja ogaba emmaali, mwe ab'eŋŋanda mulina okutuula wansi ne mumunnyonnyola nti bano be baana b'omufu, bano be baganda ye, bano be baani, bano be baani, oba asobola obbibabuuza ne mumubuulira. Kati ye yajja obbagamba nti bano bwe babeerawo mmwe temujja, bano bwe babe, ebyo byonna byonna tubigoberera nga tutinaba na kugaba mmaali. Kitegeeza nti omuntu osekedde kusooka kutegeera luganda lutambula lutya era baani abakulembezebwa na baani abatajja at the moment. Hakala mas'alatu al-akhu min ar-rada'ati hal yu'tabaru warithan am la. Waliwo ekibuuzo wano kye tuyinza okwebuuza, naawe ali eyo oyinza okyebuuza nti kaakati bwe mbeera ne muganda wange nga tetuli ba family, tetuli ba kika kimu, naye nga tuli bubbeere, obubbeere simanyi bwe buyita mu Luzungu, naye nga okay, obubbeere kitegeeza bwe mbeera nga gwali awo tuli ba luganda, naye ng'oluganda lwe tulina si lwe luli olw'omusaayi nti twazaalibwa wamu, no, wabula oluganda lwe tulina nti twayonga ku mukyala y'omu. Nga bwe mulaba omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nti yayonsibwa omukyala ayitibwa Mariya, yali ayitibwa Thuwaybatul Aslamiyya, n'ayonsibwa omukyala ayitibwa Halimatu As-Saadiyya nga ne maama we bw'omutwalidde. Maama we yennyini hakikatan ye yali amuzaala era yamuyonsa, kati n'ayonsibwa n'omukyala yali ayonsa abakyala abaana mu Makka ayitibwa Mariya al-Qibtiyya, sorry, yali ayitibwa Halimatu Saadiyya, n'omulala ayitibwa Thuwaybatu al-Aslamiyya. Abakyala abo be bayonsa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bamuyonsizaako ddala, n'ayonka famassa thadiyayhima, n'abeera nga yayonkera ddala ku bbeere lyabwe, n'abeera nga yayonka amata g'amabeere gaabwe. So omuntu oyo bw'obanga omuyonseeko, oluganda olwo mu Busiraamu gye luli baliyita al-muharramaatu bir-radaa'a wal-muharramaatu bin-nasabi wal-muharramaatu bil-musaahara. Kati muharramaatu bir-radaa'a abaaziyizibwa okuwasibwa ku lw'okuyonsebwa, waliwo the moment kasita oyonka ebbeere ly'omukyala n'oyonka amata ago, ennyonka zaayawukanamu nga hadithi ya Aisha bwe yajja yaleeta ebintu bingi, yali mpanvu. Bagamba ennyonka 2, abalala bagamba oluyonka olusooka kasita anywa nakkuta, oba ennyonka 3, naye nga alimuhimu abalala ne bagamba 5, naye nga alimuhimu kasita omwana ayonka n'aba nga badde akanya bamuleta n'ayonka ebbeere ly'omukyala gw'aba aliyonseeko, n'aba nga omwana oyo enjala yeewonye oluvannyuma lw'okuyonka omukyala oyo omwana, abaana omukyala oyo baazadde bakadde be bonna babeera, oluganda lubeera lwegasse mu mbeera efaananako bw'etyo. Naye oluganda olwo terutuuka ate mu busika. Kyenjagala obbagamba kye tubaddeko wano olwaleero, tewaffe tukirina mu famire, tukirina nti taata waffe jjajja waffe balina obubbeere bwabwe. Tulina ekika ky'ennyonyi n'ekika ky'enge ekiri wamu, naye nga bayonka ku bbeere lyerimu, era tuli ba luganda by the way, kubanga n'ekijja tukozesa kimu, naye nga waaliwo oluganda lwa bubbeere ne lukufuuka ddala oluganda ne lukwatira ddala. So olwo oluganda mu Busiraamu gye luli era luganda ddala. Abaana b'omukyalo oli oba tukkirizibwa bawasa babeera baganda bo. Abaana bonna abalenzi bali abeeri babafuuse bassenga abo, babbaabe oba mukyala yenna, omukyala gwe omusajja aba yamuwasaako abafuuse kitaawo. So mu mbeera efaananako bwetyo babeera bakuziyizibwa ng'abo baziyizibwa ku sayidi ya kitaawo n'ennyoko n'egundi n'ennyoko akuzaala. Hakadha. So n'olwekyo kye tugambe al-muharramaatu bir-radaa' oba al-mas'alatu bannaffe, muganda tuba twebuuza ekibuuzo nti muganda waffe gwe omulenzi oba omuwala nga tugatta bataata nga twayoga ku bbeere lyerimu, abaffe wemba nga nfudde asobola okujja n'ansikira. Ekyo nno al-ismu bir-radaa' bikasri ar-raa'if wa fathaha aw al-irdaa' wa huwa massu al-laban min ath-thadyi yuqaalu imra'atun murdi'u. Ekyo nga bwe kibannyonnyodde bino bakunnyonnyola kibategeeza nti massu al-laban, omuntu okubeera ng'ayonse, omuntu okulonka amata g'omukyala mu bbeere n'abeera ng'akasizza omwana nti aganywedde n'agamuyonsa, olwo nno kibayita oluganda oluba luzzeewo ng'omukyala aba ayonsa bw'aba akikoze. Idha kanat turdi'u waladaha,
saatan ba'da saati bw'abeera ng'ayonsezza omwana oyo ng'amuyonsezza buli kaseera nga bw'aba amuyonsezza wamra'atun murdi'atun idha kanat thadiyaiha fi fami waladiha singa omwana ateeka ebbeere mu kamwa bw'ati n'aliyonka famassaha naga nti walmurdi'atu al-ummu walmurdi'u allati ma'aha sabiyyun turdi'uhu wawalad bino byonna bakunyonyola ekigambo kimu murdi'u yani nagamba nti نقول والرضاع اصطلاحا هو مص من دون الحولين لبنا ثابت عن حمل من ثدي امرأة أو ماذا أو شربه kibayita الرضاعة y'omuntu okubeera oba omwana okubeera nga ayonse ebbeere ly'omukyala n'ayonka amata gava mu bbeere eryo nikakasibwa ddala nti amata ago agayonse n'agamira si nsonga ayonse oluyonka lumu oba n'aganywesebwa bunywesebwa kuba waliwo ekiseera ng'omukyala tasobola kuyonsa naye ng'amata ate ebbeere eryo bagakwata ne bagakama nga bwe bakama embuzi n'akwata amabeere ago n'aganyiga nga tasobola kuyonsa olw'okuba nti ayinza okuba awulira obulumi n'agakwata amabeere ago n'aganyiga ne bagawa omwana era kyekimu tekyawukana kyekimu so mbeere efaanako bwetyo hukumu radaa ennamula yaakyo mu ddiini ey'obusiraamu agamba nti arradaau hukumuhu hukumu nasabu fi hukumi nikaahi ennamula y'okuyonsebwa teyawukana na nnamula ya bufumbo ya bufumbo hukumu nasabi so ennamula y'olulyo oba ya famire fi hukumi nikaahi mu nnamula y'obufumbo kitegeeza kinga bwe nkibagambye nti bw'oba ng'oyonse ku mukyala ne kikakasibwa nti amata ge oganywedde oba oganyweseddwa oba ogayonse omukyala oyo abaana be bonna baabazadde ne bwe bakulunjirira batya obusiraamu tebukkiriza kubawasa abaana b'abaana be tokkirizibwa bawasa kuba babeera nga baganda bo ddala obusiraamu bwekyo bwe bwakikola tokkirizibwa bawasa wala khalwa wadde okubeera ng'abantu abo weeyawula naye tekikkirizibwa walmaharamiya kati abantu abo walkhalwa walmaharamiya kweŋŋambe nti mu mbeera ez'okugamba nti abantu abo asobola omukwesanga na mahram kitegeeza omuntu waba agenda mu hijja nga mukyala kubanga alina akabonero akalombolombo akokutaano akamwongerwako ng'omukyala nti bw'aba agenze mu hijja abeerako ne dhu maharamiha omusajja oyo oba omukyala ku sayidi eyo y'omukyala gwe wayonkako ebbeere omusajja oyo oba omukyala oba mutabani we oba omuzzukulu we asobola okuvaayo n'agenda naawe mu hijja nga yalinga maharamu wo gwe twandiisa kukuuma era kyekimu asobola n'okukugaba singa aba aweereddwa olukusa mu mbeera efaanako bw'etyo ekyo nno bwekityo bwe kitegeeza wajawaazi nadhar era kikkirizibwa omukyala oyo nga bw'olaba bw'obeera ne mwannyoko nti ne bw'aba ajjeko akakaaya you don't have an inferiority tolina kantu konna koyinza kuwuliramu muli nti oba ng'alina enviiri nnungi oba ng'alabika bulungi n'ali mwagadde ng'alina no ebyo tebibaawo mu mbeera efaanako bwekyo kubanga oli abalibwa ddala nga mugandawo idha kana fi hawlayini bwe babeera nga ddala babeera mu bbanga ery'emyaka egikyali emito wabalaga 5 radaatin fa aktharu liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam hadithi yino bagiriisa n'agamba nti newankubadde ng'omuntu oyo singa aba awezeza ennyonka 5 abamu bagamba nti ennyonka 5 singa asika bw'ati ogusooka n'asika ogwokubiri n'asika ogwokusatu n'ogwokusatu n'ogwokutaano n'akakasiba nti ayonse amabeere ago emimiro 5 amakulu n'agamba nti fa aktharu n'okudda waggulu liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam nga nabi sallallahu bw'atugamba nti yahrumu min arradaa ma yahrumu min alawlaad aw min alwilaadati nti ebigaanibwa ku lulyo kuwa famire wo mu luganda olwa famire kyekimu nekikugaanibwa ku mukyala gw'oba wayonkako eyakuyonsa n'oyonka ku mataage oba ku bbeere lye n'oba nga kakasibwa nti wayonkako ennyonka eziwerera ddala 5 kikakasibwa nti omuntu oyo muba mufuuse ba luganda olunywevu ddala wa amma tawaarufu bisababi radaa naye ate obusika omuntu okuba ng'akusikira ng'ayitira ku lulyo olw'obwa sseruganda olw'okuyonsebwa falaisa arridaau sababan min asbaabi tawaarif biittifaaqi ahli ilm ng'ekyo tekiriimu mu nsonga ezisembeza omuntu ku busika
olw'okuba nti abamanyi ekyo bonna bakyegattako era ne baba nga mbutuufu bagamba nedda ensonga y'okuyonsebwa yo teri mu nsonga eziyingiza omuntu mu kubeera nti akola ki nti ayonka oba afuuka omusika w'omuntu oba okusikira omuntu li'annahu la tatarattabu alayhi ahkamu al-umuma kubanga yo ensonga zonna oba ennamula zonna ez'eddiini nga bwe kyalibadde ku w'oluganda bwe muzaaligana oba oluganda mu famire emu nga mulina engattaganamu kyobola ne aya zigamba nti wa ulul arhami boogera ku bali abagatta nabaana gye bava mu nabaana emu so ne wano nsi ennamula ezimu zaawukana so ku nnamula ya nikaahu eyo yagendayo ku radaa yonna ebikugandibwa ku sayidi y'oluganda olw'okuyonsebwa n'oluganda olwa bulijjo olw'ekika mu mbeera efaananako bw'etyo naye ate mu nnamula ezimu kati ng'obusika ezo zo nedda ezo zo tezaasala kubanga ate zikola ki zeegatta mu busika buli obw'okuyonsebwa mu example nyangu nga bulaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yayonka ku Thuwaybatul Aslamiyya ne Halimatu Saadiya nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali agaanibwa okuwasa abakyala oba abaana bonna abawala ku sayidi y'abakyala abo bombiriri era ne bataata ne babba b'abakyala abo baali bataata ba nabbi sallallahu alayhi wa sallama n'olwekyo nabbi yali takkirizibwa bawasa era yali abayita taata naye obusika bwali tebuliiwo baali tebasikiragana nti munabbi nga bw'ayamuse ku mukyalo oli nti asobola okugenda n'abasikira n'abeera ng'afuna ku bintu byeri nedda kyali tekikkirizibwa mu mbeera efaananako bwetyo tekyasala ye hukumu teyagendayo n'olwekyo fa innahu li'annahu tatarattabu alayhi ahkamu al-umuma la tatarattabu alayhi ahkamu al-umuma min kulli wajhi fala yatawarathaani bisababihi wala yajibu ala kulli wahidin minhuma nafaqatun al-akhar era si kyatteeka nti olw'okubanga nga bwe kikakatako nti gwe omusajja yenna oba omuwala oba omukyala oba yenna ng'olina bakadde bo naye baba nga bakadde bo bafa enjala newankubadde nga waliwo abantu ababuyabuya kino nkyogera abantu ababuyabuya be baliwa abeera alina naye nga kitaawe asabiriza busabiriza abeera alina naye nga maama we agenda ne ku bbucya n'alonderera obugumba ajja alye naye nga gwe olina ssente ozituulidde oli awo oba zikugasa ki mu byejjusa nga mumaze kufa nga mumaze kulaba ku bibonerezo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo omusango maama wo okusula mu nzikiza ng'ate olina ssente n'ogaana okumuwa musango maama wo okubanga talina kyalya ng'ate olina ssente musango bakadde kibagomba uququl walidaini era bye bintu Allah subhanahu wa ta'ala byatakeereyesa nabbi yatugamba sallallahu alayhi wa sallam kullu dhanbin yuakhiruhu Allahu ila yawmi al-qiyamah illa uququl walidaini fa innahu yu'ajjiruha Allah subhanahu au kama qala sallallahu alayhi wa sallam nabbi sallallahu alayhi wa sallam atukeereza n'atugamba nti amazambi gonna omuntu gaakola Allah asobola omulindikiriza paka ku lunaku lw'enkomerero n'amubonereza naye okuggyako ezzambi limu ezzambi ly'okubonyaabonya bakadde bo oba ezzambi ly'okweyisa obubi eri abakadde eryo Allah subhanahu wa ta'ala akukwatako ng'okyali ku nsi kuno n'ogenda okuvaako nga tebeesiikidde na kanyeebwa ate nga ne gy'olaze bibonerezo nfaafa bikulindiridde n'olwekyo mbeera efaanako bwe kitundu wala yuraddu shahadatuhu laha neera obujulizi tugambye nti tekikakata however nga ate kirimu ihsan mu babel istihsan mu mbeera y'okulongoosa nti bali abakuyonsa osobola okubeera ng'obalongooseza tekirina mutawaana bw'oba ng'olina sigambye nti bw'oba oli mugagga tobawa nedda esobola okubanga embeera yaabwe naye tugambye waliwo kye bayita waajibu nga kyatteeka nga oba tokikoze ogenda kufuna musango naye bw'oba nga tolina oba ng'olina n'oba nga tobawadde tekirinaako mutawaana however ate nga mu mbeera eyo istihsan kirungi nnyo n'oba ng'osobola okubayamba mu mbeera bwebabeera bakwami wala yuraddu shahadatuhu laha era obujulizi busobola okukkirizibwa okuviira ddala ku sayidi eyo singa omuntu aba aliisa obujulizi wala yaqilu anha naye era kyetuyita al-aql diyatul aqila singa omuntu azza omusango ng'assa omuntu tetusobola kukakasa ku bannaffe eri gye wayonka oba ku mukyala gwe wayonkako nti abaana abo olw'okubanga baafuuka baganda bo olw'okuyonsebwa nti kaakati olwo kyatteeka bw'oba ozzizza omusango basobola okuliyirira basobola okuyambako okusasula okuliwa nedda era tekibakakatako nga bwe tukimanyi nti omuntu bw'azizza omusango khata'an ngasse khata'an obusiraamu bwamuwa olukusa oba bwamuwa akacyansi okubeera nti abantu b'ekika kye basobola okumusondera kunga omuntu atomedde omuntu n'afa ku mmoroka khata'an nga tagendedde mutta naye n'abeera nga amusse khata'an mu mbeera ey'obutanwa osobola olina okuteekeddwa okuwa eŋŋamiya 100
ngamia ezo 100 bubanga tolina busobola zisonda ng'osobola kugirako ng'ana abantu bali betwandise abasika abo basobola okusonderako engamia ezo ne bazisasula era kyatteeka bateekeddwa ozisonda bakuyambako ku mbeera efaanako bwetyo. Wala yasqutu alqisaasu biqatlihi, era kino okulaga nti ennamula ezimu ku nnamula ezitagwa nti singa kwe tuddayo kana akamba nti wala yaddu shahadatuhu laha, singa ku sayidi eri gye wayonka ozza omusango mathalan kani wabanga waliwo omukyalo ono eyakuyonsa najja okuwaako obujulizi ku kintu ky'oba okoze ekikyamu nga kigenda kukubonerezesa, obujulizi bwe tebasobola bugaana, tebabugoba ng'ate obwamaama wo, kubanga ne wano mu makooti gaffe ag'olwaleero nti omuntu yenna tasobola owooluganda tasobola kujja kubeera ng'amuwolereza oba kuwa bujulizi ku ye, tebabukkiriza. Era kyobola bakubuuza mu kooti nti ono olina relation naye omuyitaani, bw'obeera taata we tebakukkiriza muwolereza, tebakkiriza kuwa bujulizi. Teegi wa Luganda akkirizibwa kuwa bujulizi olwa luganda lwe, kubanga nammwe Abaganda oba Abaganda balina enjogera egamba nti enkima teesala gwa kibira. Amakulu tetusobola kufuna mazima ng'owooluganda yakuwolereza olw'okuba nti alimu kali akakwagala tasobola kubanga awaayo ki bujulizi. Naye ate bwe kiba nga kizze ku mukyalo ono eyakuyonsa, obujulizi n'aba nga abuleese tebugobebwa. Omukyalo ono asobola okuwaako obujulizi mu kkooti, omusango ne gukuluma oba omusango ne gukujjeerezebwa, ye talinaako kakwate ku mbeera efaanako bw'etyo. N'agamba ekirala fahiya hadhihi, n'agamba nti wala yasqutu alqisaasu biqatlihi, era singa ovaayo n'otta omuntu ku sayidi eri oba omukyalo kutta gwe eyakuzaala, tugambe oyo eyakuyonsa, nga bulaba Thuwaiba bwe yayonsa Nabbi oba Halima bwe yayonsa Nabbi, singa it happened that ne Prophet sallallahu alaihi wasallam yatta oba hadith yani ala min babil mithal, nga tukuba mithal nti singa kyagwawo nti Nabbi yatta Halimatu Saadiya oba Saadiya najja natta omuntu yenna ku sayidi ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, obujulizi bumukwata era omusango gumukwata, abakikoze abattibwa. So ati kyawukana ku muzadde, kuba omuzadde bwatta omwana we ate tattibwa. Ekyo Nabbi yakitugamba la yuqtalu alwalad alwalidu an waladihi, omuzadde tasobola kuttibwa ngassa omwana we. Sibagaye nti mutta abaana bammwe, however ate muwa ddiya mulina okugiwa ya ngamia 100 naye temuttibwa. Naye kiswasu kitegeeza okuba nga bakuwolerako eggwanga ery'okutta olw'okuba osse qatlu nafsi, ossa omwoyo. Naye bw'aba omuzadde tattibwa ku lwa kutta mwana we, naye ate wa Allah omusango gusigala gye guli. N'ensonga endala fahiya fi hadhihi al-ahkami kal ajnabiyyin, mu mbeera kye tugambye nti kino amakulu mbadde nkuwa enjawulo wakati w'Oluganda olwa mama wo ne taata wo nga bakuzaala, okwawukanako ate n'omukyala akuyonsezza obuyonsa. So mu nnamula zino baawukana, wabula mu nnamula zetukwataganamu n'abooluganda bali ze nnamula ez'obufumbo, tokkirizibwa babawasaamu, tokkirizibwa kuba babeera nga Baganda bo, naye mu nnamula zino biba byanjawulo, waliwo enjawulo. Wakad haka ijma'u, okwegatta kw'abamanyi kwaleetebwa ahlul ilmi ala hadhihi kulli, babyegattako byonna nga bwe tubyogedde, omuli okuwaako obujulizi, omuli okutta singa oba osse, omuli okubeera nti tekikkakatako kubeera nti bweba tebalina kye balya nti kyatteeka bw'otabawo ofuna omusango, ebyo byonna tebikkakatako. Era ate basobola kuba nti ate bakuweera ddiya ng'okoze ki, ng'osse oba nga obanjibwa okubeera nti osasula omuntu oyo gw'oba osse khata'an mu butanwa. So mu mbeera efaanako bwetyo bwe bati abamanyi bwe batugamba nga eyakireeta oba eyaleeta okwegatta kw'abamanyi okwo ye Imaamu An-Nawawi rahmatullahi tabarakahu wa ta'ala alayhi. Ojja kulaba ekitabo kye bayita Asharhu An-Nawawi ala Sahihi Muslim. Imaamu An-Nawawi yakireeta mu kitabu ekiyitibwa Sahihu, kiyitibwa Sharhu An-Nawawi ala Sahihi Muslim, mujalladu ogwokuna safha eye10 paka mujalladu gwa 10 safha ya 17 paka 18. Mujalladu gwa 4 n'ogwe10 ojja kugenda ku lupapula olw'e10, 18 ne 17, ebyo ojja kubanga ate obisembayo. Wala mumanya bino nti annahu lam tajrid aadatan ahlul fara'id bidhikri hadhihi almas'alati liwuduhiha bayna ahli alilmi illa annani la ahfadhu. Ekyo kijja kugendayo. So mu mbeera efaanako bwetyo bwe batyo abamanyi bwe bazze batunnyonnyola ku nsonga eyo gye twogeddeko. Mu bufunze tubadde ku nsonga eyitibwa Oluganda.
oluganda nga tunoonyereza omuntu abamusikira bavaawa ku sayidi y'oluganda. Ku sayidi y'oluganda tugambye ebiti biri bisatu. Sayidi esooka ye sayidi ey'ebikolo, mwe muli kitaawo akuzaala ne nnyoko n'ebikolo okudda waggulu. Ku sayidi ya maama tutambulira mu maama nga tewali wakati mukyala. Ku sayidi ya taata tutambulira mu taata, taata wa taata, taata wa taata wa taata wa taata, taata wa taata okudda waggulu. Mu mbeera efaanako bw'etyo. Awo we bajjajja ku sayidi mu bikolo abasembezebwa nti ono bw'abaawo olitajja. Ne tugenda ku sayidi y'aba alfuru mu matabi. Mu matabi ne tugamba mulimu be baana. Abaana abo be baana b'omufu. Omwana asooka, abaana basooka be baana bazaala nga ye omuntu ne mukyala we oba ne bakyala be. Abo abaana bakoleza ki? Baana be bamusikira. Kye kimu n'abaana baabwe be bazaala. Abo bagwa mu furuu mu matabi. Ne tugenda ku kye bayise al-hawash ab'eŋŋanda. Obusika buva ne mu b'eŋŋanda. Singa gali amatabi abiri agakulembere tegasangibwawo nga waliwo ettabi lye bayita al-hawash oba bannaffe ab'oluganda mwe muli baganda abo mu maama, baganda abo mu taata, baganda abo mu taata ne maama nga basangiddwawo. Abo nno nga mwe muli n'abaana baabwe be bazaala singa bo tebabaliiwo. Abo nno bonna babalibwa mu basika abo. Naye first priorities wahid baada wahid tugoberera nti guno omutendera teguliiwo guli gwe guddako, guno omutendera teguliiwo guli gwe guddako. Si bonna nti bajja mu yolerero ne bajja nti bazze kusikira muntu. Nedda, obusiraamu bwe buto obujja bunyonnyola ensonga okubeera nga tuzitegeera obulungi. So kitegeeza kikulu nnyo okumanya olulyo nga bwe lutambula okusobola okumanya obusika bw'ogenda okubutambuza. Tubuuza bannaffe mu abagaba eby'obugagga oba musinziira ku ki. However, nga tugenda mu maaso mu ennamba zaffe ez'amasimu eziriko, tegeekateeka ekibuuzo ky'ogenda okubuuza sofa mu bye twakamaliriza, oba teeka mu comments bwe ziba ze zikwanguyidde nga bwe tugenda ate okulaba kye bayita alwala newankubadde ng'olwaleero tekyaliwo naye ate tulina ogisoma kubanga you never know, Allah subhanahu wa ta'ala asobola okubeera nga agizza ekiseera kyonna ate nga indirectly ojja kugiraba nga weeri kye bayita alwala. Tugenze mu maaso, teekateeka ekibuuzo ky'ogenda okubuuza oba ojja kuyita ku nnamba z'amasimu eziriko okwo osobola okubuuza ekibuuzo kyo tukikuddemu bi'awnillahi ta'ala nga kitambulira mu layini ey'omusomo guno oba emisomo gyaffe egyayita obeere ng'okiddibwamu insha Allah. Tugenze ku sababu ey'okusatu nga yesembayo, ensonga ey'okusatu mu nsonga ezisembeza omuntu mu busika gye bayita alwalaa'u. Ekigambo alwala kirina amakulu ag'enjawulo. Ekisookera ddala alwala kisobola okutegeeza ow'omukwano. Kitegeeza ow'omukwano alwala, befriending someone, okubeera omukwano eri omuntu omu. So alwala taarifuhu, alwala fi lugha walaa'ul mu'tiqu, kwe kuta oba omukwano gw'omuntu oyo ayina omuddu. Kino kiri ku sides bbiri mulundi ogwokubiri. Omuntu eyaliko omuddu slave kyereta slavery kuba kino wano mu East Africa and at large kyaliwo ne other countries. Kati obuddu obwo omuntu bwe yabeera ng'omuddu kitegeeza aba talina rights ze zonna, talina right yonna gy'alina. Mukama we bw'ayagala okutta akutta, bw'agamba nti yimira mu kasana paka lwaggulu akikola. Abasoma ku byafalo bya Bilal ibn Rabahi ebyo nkakasa mwabisomako ne mubitegeera bulungi mu Islam n'abalala. So mu mbeera efaanako bw'etyo kye bayita wala kitegeeza nti singa mukama wo akutunulamu bw'ati n'akusaasira n'agamba naye omuntu ono kammute agenda afuuke waabo afune all rights n'akusympathizinga n'akuta aba afuuse waliyo wala min alwala aba afuuse ow'omukwano omulungi gy'oli. Wayutlaku ala maani minha an-nusratu, era kirina amakulu ag'enjawulo mwe muli kye bayita an-nusra, okutaasa. Omuntu aba akutaasizza ki? Aba akutaasizza okubonaabona okuli mu buddu, n'akuteesa kye bayita al-qurbu, okusembera. Aba akufuuse akusemberedde, kyefaananyiriza n'oluganda kuba kiri related ku luganda. Omuntu asobola okulumirirwa mu kizibu ky'oba olimu ekinene kumpi abanga wa luganda lwo noga nti olaba omuntu annumiridde. Kyova olaba nti abamu twewuunya nti basobola okukusiba mu kkomera owooluganda lwo n'atalinnyeyo naye ate atali wa luganda lwo n'akulumirirwa okuve mu kkomera n'okyewuunya noga nti ne muganda wange. Amakulu owooluganda waliwo ky'otateekeddwa kulekamu muganda wo, naye atulaba ow'ebbali asobola okujja n'amutaasa. Kitegeeza nti ate ye yalibadde best amanga the relatives, yalibadde omuntu okumpi ennyo gy'oli. Wal qarabatu, n'okusemberagana, wal milku, n'obwannannyini belonging,
wal mahabba n'okwagala kiri ebintu bingi wal maula n'omuntu ow'omukwano asimbayo kuba ow'omukwano maulana wanti maulana sallallahu alaihi wasallam maulana Abdurrazaq maulana kadha wa kadha abantu babikozesa nnyo maula kitegeeza ow'omukwano omuntu waffe asinga obulungi oba omulungi waffe ibn al-ammi sobola okubeera nga mwana wa kitaawo omuto wala asabatu era kisobola okubeera nga kitegeeza omuntu okutwala ebintu ebiba bisigadde byonna nga gwe byonna bivunaanyizibwa ku gwe wannasiru kitegeeza omutaasa walhalifu omuntu gwoba wolayiriraganye naye wahuwa alladhi yuqaalu lahu era eyo gwe basobola okugamba nti maula almuwalaat oyo asembayo okuba omulungi oba saabalungi mu abo abasinga ab'emikwano abalala walmaula almu'tiqu era kitegeeza almaula almu'tiqu maanaahu omuntu aba atadde omuddu n'amujja mu buddu gwe bayita almu'tiqu aw almaula wahuwa maula an-ni'ma era maula an-ni'ma kitegeeza omuntu oyo abeera atadde nga okuta kyengera afunamu ekyengera asembayo okubeera nti gutwalise omuntu omulungi eyalibadde omuntu omutuufu okutwala ekyengera walmaula al-atiqu aidan era maula kisobola okutegeeza omuntu abeera ateereddwa avudde mu buddu maulaahu nga hadithi emu eba gisomesa mu primary egamba nti an humran egamba iba ku Uthman an humrani maula Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhuma oyo an humran maula Uthman bin Affan radiyallahu ta'ala anhuma da'a anna Uthman radiyallahu ta'ala da'a biwudu'in iyo hadithi yaliyogera ku wudu nga eva ku Hamrani yali musajja maula Uthman kitegeeza nti Uthman buli atikama muli maula kadha kiba kitegeeza nti omuntu oyo yali muddu eri omuntu oyo n'amuta n'amujja mu buddu n'amufree nga n'amuwa free n'abeera nga afuuka owaabwe kyabagamba nti teeka kye bayita wala kitegeeza ki huwa usubatun sababuha ni'matul mu'tiqu ala raqiqihi bil itq kyebagamba nti kyekibaita usubatun ye muntu okubeera nga afuna ekintu kyaba afunye kyonna nga ensonga ekimufunisa ni'matul mu'tiqu kyekyengera kyoyo eyamuta ala raqiqihi nga ata oyo eyali omuddu we bil itq ku nsonga y'okubanga amutadde n'amufuringa n'amuwa freedom n'afuuka omuntu alina emirembe gye n'okwesalirawo okwenkomeredde. Kyava agamba thaniyan hukumul irith bil wala ennamula y'obusika ku mbeera y'owala kuba kino kyaliwo okutwakisoma mu jahiliya kyaliwo naye nga bakitwambuza mu ntambuza etali ya buvunaanyizibwa naye mu busiraamu ekibeera nga kiri organized. Allah subhanahu wa ta'ala yasa aya ezogera ku wala nga bwe tunaalaba biidhnillah. So agamba ate wana tugambe nti ennamula ki eramula ku kye bayita obuddu oba omuntu okubanga atadde omuddu naye buno kye tulina okumanya obusika buno buli sayidi emu buli sayidi y'oyo eyata omuddu n'abeera nga omuddu oyo amutadde kati oluvannyuma lw'omuddu okumuta n'agenda akola eby'obugagga Allah n'amugaggawaza ganze bondaba bwendi omugagga n'enfa nga gwandaba oba omuddu gy'oli kitegeeza nti bwe nfa nga sirina basika ebintu byange byonna osobola obbitwala olw'okuba nali muddu ewuwo naye ate singa mbadde n'abasika bange abaami oba abakyalo oba abaana bange abawala oba abalenzi oba baganda bange nga gye bali bagabana ku bintu ebyo bwe wabaawo ebisigaddewo oluvannyuma lw'okugabana bikwatibwa ne bikuweebwa nga tutegedde bungi ki oba butono bwenkana ki ekyo bayita al-itqu. So ekyo baakimuwa oyo mujja muki mu buddu n'amufuringa n'amuwa freedom okwo kwebazibwa nga Allah subhanahu wa ta'ala yakuteekawo nga bulaba Abubakar radiyallahu ta'ala anhu bwe yagula Bilal ibn Rabah n'amufuringa ne khadi bangi baata kyova n'olwekyo tugenda maaso wa anna al-mu'tiqu yarithu atiqihi idha mata jami'i malihi. So omuntu yenna aba yata omuddu asobola okusikira emaali y'oyo gwe yata emaali yonna n'agitikira idha ttafaqa diinahuma singa babeera bakwatagana mu ddiini walam yukhallif warithan siwahu era nga n'oyo afudde yali omuddu talinayo musika mulala yenna kye mbagambye nti singa mba sirinayo musika mulala yenna oba kali wattafaqa jamhuru ahlul ilm era abamanyi ne beegatta kubanga batugamba nti abamanyi musooka beegatta nti
obuddu buno nsonga esumbeza omuntu ku busika. Era kikimu ne beegatta abamanyi b'obusiraamu batugamba nti ala anna al-iritha bilwala'i muqaddamun ala ar-raddi ala al-waratha, nti omuntu gabi ne bibeera nga waliwo ebisigadde nga waliwo wala eyaliko mukama we eyamuta, ebintu eby'obugagga tetusobola kubizza eri basika, wabula tubikwata ne tubiwa oyo eyali mukama we. Muqaddam ala al-madha ala ar-raddi. Raddi kitegeeza nti singa tugabanya emaali ne wabaawo ebifisse, tusobola obikwata ne tubiddiza abantu abo ab'emigabo ne babeera nga babitwala. So ate singa kisangibwa nga waliwo eyali mukama w'oyo yafa nga yali muddu we gyali, olwo ebyobugagga tugenda bikwata tubiwe eyali mukama we, tetujja kutunuulira kye bayita raddi. Wa muqaddam kadhalika ala tawrithi dhawil arham. Era tetujja kutunula na mu baŋŋanda balala, tetugenda kutunula na mu baŋŋanda balala kugamba nti bajja kujja bakusikire nga abalina okufuna bafunye nga waliwo ebisigaddewo, wabula ebyo byonna ebyobugagga tugenda bikwata tubiwe eyali mukama w'omugenzi mu buddu. So ekyo bwe batyo bakigambye fa idha mata al-atiqu wala waritha lahu binasabin wala nikah. Singa kisangibwa nti omuntu afudde nga talinayo waluganda yenna mu musika wala nikahin, waddu kuba nti alinayo oba yalinawo omukyala enispo falahu famaluhu lilmu'tiqihi, emaali ye beeyina kugenda eri oyo eyamuta okuva mu buddu. Fa in kana lahu sababun sahibun fardin, singa abeera ayinawo omuntu yenna mu basika be afuna omugabo, la yastaghriqu maaluhu, ng'emaali ye bwe tugigaba teggwaawo, falbaaqi limu'tiqihi, eyo emaali eba esigaddewo tugikwata ne eyali mukama we. Fa in lam yakun limu'tiqi hayyan fi suratayn, singa akisangibwa nga taliiwo, asangibwa nga yali mukama we yali yafadda, agamba atya waritha al-atiqu aqrabu asabati al-mu'tiqi. Olwo nno kitegeeza nti ab'okumpi mu abo abalenzi b'oyo omugenzi yali mukama w'omuddu basobola okutwala emaali eyo, era bwe batasangibwawo atiqi al-atiqi, tuba tugenda ate ku abo abaamuta abo abaamuta bamujja mu buddu. Hakadha obwo nno bwe buddu bwe butyo bwe butambula. Katusembyeyo kibe ala al-wala mu'tiqu al-mu'tiq kadhalika. Naga nti adillatul irith bil wala, buli kimu kibaako obujulizi. Abaffe obujulizi bw'okugamba nti omuntu yaliko omuddu mukama we n'amuta n'amujja mu buddu basobola okusigirana bivaawa? Obujulizi mu Qur'an katutunuulire. Agambye nti istadalla ahlul ilmi ala mashru'iyyati tawarith bil wala wa annahu sababun min al asbab al irith bil adilla minha. Abamanyi bonna beegatta, abasinga bonna beegatta ne bagamba nti ensonga y'obuddu nsonga esembeza omuntu ku busika, era ne batugamba balina obujulizi kubayimiridde ku nsonga eyo. فقوله الحق سبحانه وتعالى، الله سبحانه وتعالى يقرأ من القرآن فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم. Bwembanga abaana abo tembamanyi betugamba laqit, abaana bali eri oba bimukuzizza nga mwabalonda bulonzi, abo abaana mubayita amannya gaabwe. Bwe temugamanyi mubatwalenga mikwano gyammwe, mubatwalenga abanunuzi bammwe be mununudde obununuzi mbeere fanako bwetyo. Kyekimu ne bano mwe bagwa bibadde bamawula be banunuzi bammwe. N'olwekyo Suratu Ahzab aya ya 5 bw'ati Allah bagamba fa inna hadhihi al-ayati hiya al-aslu fi tawrithi al-wala. Eyo aya gye tusomye ya Suratu Ahzab y'ensibuko y'obusika obw'obuddu. Wa qad istadalla biha ba'du ahli al-ilmi ala tawrithi bihi. Era abasinga abamu ku bamanyi bagyesembeza mu kubeera nga bakola ki, basikisa obusika obw'obuddu mu mbeera efaanako bwetyo. Ojja kusubula ekitabo kitwa أحكام القرآن لابن عرب ابن عرب أحكام القرآن جلد وقوق صفحة يا أبنا سلبتانا أنا الأذب الفائد جلد وقوق صفحة يا تشكومينيا. حديثي النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث عائشة رضي الله عنهما، حديث يا عائشة الله سبحانه وتعالى سميكم من بدي ينشتاوي أبو بكر بوغير أقام في قصة بريرة. قصة بريرة يشافي جسم بيايو ekyafayo kya Barira radiyallahu ta'ala anha. Omukyalo ono yali muddu, yali muzaana, kaŋŋamba mubayita mbazaana, naye nga ekyobuddu kye tusinga okuwulira. Agamba nti anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama qala laha, Barira ono yuqalu innaha kanat ama inda Aisha radiyallahu anha. Aisha nga akyali e Makka, omukyalo ono ayitibwa Barira, yali mukyala mufumbo naye nga muzaana, muddu kyenyiza okugamba.
kati mu maka g'omubaka sallallahu alayhi wasallama e Makka Aisha yawangalanga n'omukyalo n'ayitibwa Barira. Yuqalu yawman, olunaku olumu aada nabi sallallahu alayhi wasallama wa huwa jaw'an, nabbi yakomawo olunaku olumu naye nga muyala. Naye omukyalo ono Barira yayitirirwako sunna zaali 3. Tuyinza obutazinyonyola zimala, ekyo ekyafaayo kitugenda okukomekereza nakyo olwaleero. Naye oluvannyuma lw'okuba nga akomyewo nabbi sallallahu alayhi wasallama yajja muyala, kyava abuuza mukyala we Aisha n'amubuuza nti abange waliwo akaliibwako konna? Aisha n'amugamba nti weekali. Nabbi n'atuula mu nju, Aisha n'amuteekerateekera n'amuleetera ebyokulya, naye mu kumuwa ebyokulya bye yamuwa ebyokulya ebya bulijjo, yamuwa khubzu, balya mugaati. Manyi emmere y'Abawarabu kuva dda balya khubzu, balya ebicapaticapati ebyo bibagira bibanga kawunga naye nga babissa bwe bati, aba balya gurusa bwe like that. Naye kati babikola bwe batyo ebicapati byabwe ne babikoza mu nve za bulijjo. Naye yamuwa fa'atatuhu min udumi al-bayt al-'adiyya, yamuteekerateekera n'amuwa enva ze balya eza bulijjo. Naye nabbi sallallahu alayhi wasallam mu kujja yayingira, buli we yamubuuza, kino tulinamu ekyokuyiga. Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe bamuwa essowaani y'emmere yabuuza Aisha, alam ara al-burmata ala an-naari fiha lahmun, yamubuuza nti ya Aisha, ng'ompadde enva z'ompadde nga enva z'ompadde za bulijjo ze tulya. Alam ara al-burmata ala an-naari, sirabye seppiki ku muliro. Temugamba nti nabbi wa mululu, nedda, kwalimu ekyokuyiga mu mbeera efaana bwetyo. Naye mu kiso eyo yalimu ebyokuyiga bingi, naye bisatu genuine bye tujja okugyamu Allah wanaaba tusobozesezza. Yamugamba nti alam ara al-burmata ala an-naari, sirabye seppiki ku kyoto, fiha lahmun yaghli, nga mulimu ennyama etokota, ate ng'ompadde ennyama gy'ompadde, enva z'ompadde mpadde bijanjaalo bya bulijjo. Ng'omwami bw'anaakomawo ewaka n'asanga enkoko mu seppiki etokota, kyokka ate bw'agambye enjala ennuma ne bamusenera ebijanjaalo, abakyali bwe babikola. Naddala mu abasajja abatayagala kulekawo ssente awaka, abakodo. Ne mujja ate musanga ennyama n'oyagala bakuwa ennyama, naye ate nga ssente ozirina oyagala kulekawo binyeebwa. Kati Aisha nabbi bw'amubuuza ebigambo ebyo, Aisha n'amunyonyola n'amugamba nti hadha lahmun tusuddiqat ala Barira. Yamugamba nti ya Rasulallah, ennyama eyo nsonga lwaki tetugikuwadde? Ennyama eyo baagisaddaakira ani? Baagisaddaakidde Barira. Owulidde, Barira yalina abantu be naye nga muddu, yali muzaana era ng'alina ne bba. Kati Aisha n'annyonnyola nabbi n'amugamba nti ennyama eyo baagisaddaakidde Barira, baagimuwadde, ng'ate wa na'lamu annaka la ta'kulu sadaqa, ate nga tukimanyi nti gwe nabbi, kuba nabbi talya saddaaka, ekyo kimanyikiddwa. Wa Banu Hashim tebalya ki? Tebalya saddaaka. Ate gwe tukimanyi nti tolya saddaaka. Nabbi sallallahu alayhi wasallam kyava agamba nti laha alayna, yagamba mu bigambo bino wamanga, yagamba nti ennyama eyo esaddaakiddwa Barira, walaha alayna hiba au hadaya. Yaga naye ate Barira bw'abanga atoddeko n'atuwa, ate ffe abatuwadde hiba, abatatuwadde saddaaka, abatuwadde hiba, kwegamba abatuwadde kirabo, just kirabo naye si saddaaka. Oba mutegeera bulungi, nabbi tosobola kumusaddaakira nnyama nti agirye, wabula ate gwe bakusaddaakira n'ojjako ku nnyama yo n'omuwaako. Bw'oba tomuwadde saddaaka, nedda oba omuwadde gift, kibanga kirabo. Ekitegeeza nti nabbi yali akkirizibwa okulya ennyama eyo nga Barira yabawaddeko. Kati Aisha ye yagaana okuwa nabbi sallallahu alayhi wasallam ennyama eyo olw'okuba nti ennyama eyo already yali esaddaakiddwa Barira, n'ati ate ng'akimanyi Banu Hashim tebalya saddaaka. Naye nabbi n'amugamba nedda, ennyama eyo terina mutawaana bw'aba agimuwadde. Mu mbeera efaanako bw'ekyo. So mu mbeera bingi bye tuyigamu, ekisookera ddala bakkirizibwa okubanga nabbi sallallahu alayhi wasallam asobola okulya saddaaka. Banu Hashim basobola okulya saddaaka nga eweereddwa muntu mulala, omuntu mulala n'amugabirako nga ki? Nga gift oba amuwadde buwi. Nga gwe bw'onoosala embuzi ku kyalo, kubanga embuzi ya Afrika eggyibwamu ebiteeko 3. Ejjamu kye bayita thuluthu lahu, thuluthu liman dhaha, oba liman dhaha, oba liman aqqa ala abnaihi. Oyo abeera asalidde abaana be, oba abeera asaddaasi nga asaze udhiya. Ennyama yasobola okugyako ekitundu ekyewakaawe, oba asobola okugyako ekitundu ekyaba mikwano gye, hadaya.
mikwano gyo abantu abali mu stage yemu abalina obusobozi ate ekirala ekisobola okujja mu yali miskini. So omugagga bw'omuwa ku nnyama tekitegeeza nti omuyambi oba omuwadde saddaaka nedda, ebanga gift kukuuma mukwano wakati wo naye mu mbeera efaanako bwe. So nabbi bwe bamuwa enva kye tugamba hadithi eno gye baleese nti Barira yali mukwano nnyo newankubadde nga yali muzaana eri Aisha, naye ate yali mukwano nnyo gwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, era Aisha yamala n'amuta. So hadithi eyajja ku wala eyajja ku ng'eyogera ku buddu mu mbeera efaanako ti alwala'u luhmatun ka luhmatun nasabi. Nabbi sallallahu alayhi yagamba nti kye bayita wala oba okuta omuddu omuntu n'abeera nga amugye mu buddu n'amuwa freedom kyenkana kifaananyiriza n'oluganda. Lwaki? Olw'okuba nti omuntu okutaasa ekizibu ekyo bannaye aba akoze ekintu kinene nnyo. La yubaa'u wala yuhabu, omuntu tasobola kugamba nti nze kati nakuta naye kati onja kuteekawo oli yajja okusikira, nedda. La yuhabu wala yubaa'u, tekutundibwa era tekugabibwa mu mbeera efaanako bwetyo. Kyekyo Aisha bwe yamala okubeera nti abantu be bajja, Aisha bamala okuta Barira, abantu ba Barira bajja eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam ne basaba wala obusika bwa Barira. Ti Barira bw'anaaba afudde ng'alese ebyobugagga, ebintu byebyo abantu be ne bajja basabe oba bagule wala obusika obwo okutwala ebintu ebyo bibere nga bibaddira. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agaana n'abagamba nti innamal wala liman a'taqa, kibayita wala oba obusika obw'obuddu bubeera ku oyo abaatadde omuddu n'amugja mu buddu n'amuwa freedom, tebutundibwa era tebugabibwa. Ekyo bwe kito bwe kiri. N'ekisembayo warawa al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi mursalan. Hasan al-Basri naye atuleetera hadithi mursal mursal anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja ila al-Baqi'. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yajja hadith mursal yitibwa hadithi ma rawahu shakhsun wahid, hadithi ebeereteddwa omuntu omu, if I'm not forgotten. Yes. So yaleeta hadithi nga hadithi eno nga atubuulira nti Nabbi sallallahu alayhi wasallama kharaja ila al-Baqi', yafuruma n'agenda mu mulimbo. Fara'a rajula yubaa'u, n'alaba omusajja ng'ali katale bamutunda, kuba abaddu baalinga batundibwa nga bw'olaba enkoko bw'ogiteeka ku ttale. Olwaleero kyefaanaanyiriza nammwe abaana abagendako ebweru musobola okukitegeera, abagenda ebweru okukola, waliwo gitwandise recipient place, omuntu abeera ku gundi ku kifo we babatuusiza, babaleeta ne babateeka awo, ye ng'aliwo gwa kubatunda, ajja ng'ayagala omukozi ye ng'akutunaga nti genda noono mpa miliyoni bweziti hakaza. So ne bali abaddu bwe baali, mubimanyi ebyo sinza kubinnyonnyola. Kyava agamba nti Nabbi sallallahu bw'agenda mu Baqi' oba mu mulimbo, yasanga omusajja gwe batunda, fa ataahu, n'agenda gyali, fasaawama bihi thumma tarakahu fara'ahu rajulun fashtaraahu. Nabbi sallallahu agendawo n'amwekebejja n'amulekawo, n'omusajja n'abeera ng'ajja n'amukola ki, n'amugula. Fa ataqahu, oluvannyuma lw'okumugula omusajja oyo n'amuta. Thumma jaa bihi ila Nabbi sallallahu alayhi wasallam, oluvannyuma omusajja oyo n'amuleeta eri Nabbi sallallahu alayhi wasallam. Faqaala, Nabbi n'agamba ebigambo bino wammanga. Omusajja n'agamba nti inni ishtaraytu hadha, n'amugamba nti ya Rasulallah, omusajja ono mmuguze. Nabbi yamulaba, bw'amala okumulaba n'agendayo n'amwetegereza. Omusajja Nabbi teyamugula, n'amulekawo n'agenda, naye omusajja yaba ayitaayita n'ajja n'amukola ki, n'amugula. Fama tara fihi, omusajja bw'amala omugula ate n'amwolekeza n'amutwala butereevu eri Nabbi, n'agamba ya Rasulallah, omusajja ono mmuguze. Naye fama tara fihi, omusajja ono olaba ali atya, olaba otya? Nga nawe bw'onaagula engatto enoga nti kano kalaba otya, kano kali katya? Faqaala, Nabbi n'agamba sallallahu nti huwa akhuuka wa mawulaaka, oyo tukyokera ddala muganda wo gw'oguze, muganda wo mu Busiraamu mu ddiini, wa mawulaaka, ate ekyokubiri afuuse mukwano gwo, mutaasaawo oba gw'otaasizza, n'olwekyo bw'abeera afudde osobola okuba nga omusikira. Qaala ma tara fi suhbatihi, naga nti olaba otya ate bwe mufuula mukwano gwange? Faqaala, Nabbi n'agamba in shakaraka fahuwa khairun lahu wa sharrun laka. In shakaraka, bw'aba akwebazizza, fahuwa khairun, kyekisinga obulungi gy'oli, khairun lahu, kyekisinga obulungi gy'ali, wa sharrun laka, ate kiba kibi gy'oli singa aba takoze eki, takwebaziza. Wa in kafara fahuwa khairun laka, ate bw'abanga avudde oba ajeemi, fahuwa khairun laka wa sharrun lahu, kyekiba kisinga obubi, kyekiba kisinga khairun laka, gw'oba okoze ekirungi n'okimaliriza,
wa huwa sharrun lahu ate ye ekibi kiba kisigadde gyakola ki amakulu okumutaasaako kuno bw'asalawo n'abanga obusiraamu ate abuvuddemu oluvannyuma lw'okuva mu buddu ekibi kisigala kidda gy'ali ate ggwe eyamuta obusigala ofunamu bulungi. Qaala ma tara fi maalihi kyava amugamba nti ya rasulallah ate olaba otya mu by'obugagga bye? Qaala in maata walam yatruku asabatan bw'abanga afudde n'abanga talisiyewo omuntu yenna asobola kusikira byabugagga bye oba mu bantu abasikira ebyobugagga bye fa anta waarithuhu olwo nno gwe oba ofuuse agenda okutwala ebyobugagga bye. Buno bujulizi obutulaze nti ddala mu butuufu omuntu asobola okusikira omuntu eyaliko omuddu. Olwaliro abantu tebabulabawo balaba ng'obutaliiwo naye ankari busobola okuddawo kubanga ennamula zaabwo zonna zikyaliwo tezivangawo ne mu Qur'an tuzisoma ne mu hadithi mweziri lwakuba nti byaggyibwawo bujjibwa abantu nga bye babijjawo. Abamerika baabirwanyisa amawanga aga Europe ne gabulwanyisa ne gabujjawo slave trade recently wano bwaliwo okuva kabaka Ssuunaawo paka ku mirembe ejaddirira ku mulembe gwa kabaka Mwanga n'ewalala. So ebyo byonna byaliwo slave trade in East Africa and Africa at large n'ensi ezituliraanye abasinga obungi mubimanyi ne mu Bungereza olwaleero riots ezibadde zaakavaawo nga beekalakaasiza ku bibumba ebyo by'abasajja abaagulanga abaddugavu mu Africa ne baba batwala eyo mwabiraba. So mu mbeera efaanako bwe kityo bwe batugamba abamanyi abaddiini n'ekisemberayo ddala tumalirize jamhuru ahlul ilmi abamanyi bonna bagamba nti ala anna alladhi yarithu bilwala huwa as-sayyid omuntu ateekeddwa okubeera nga asikira omuddu y'oyo yali mukama we bayita al-mu'tiku dhakaran kana aw untha abe musajja oba mukyala istidlalan bi hadithi Aisha nga tugoberedde hadithi gye tusomye ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha agamba nti asabi gye tusomye fayarithu atiqihi alladhi an'ama alayhi bil itqi asikira oyo gwe yawa ekyengera ekyokubanga amuta okumujja mu buddu idha lam yakul lahu warithun singa abatayina musika bil fardi asikira mugabo mu maali ye mustaghriqu aw ta'sib oba oyo ayinza okutwala ebyobugagga bye byonna fa in lam yujad as-sayyidul mu'tiq singa tewasangiddwawo nga kisangiddwa ngo ye yamuta okumujja mu buddu makulu mukama w'omuddu oyo nga yafa fayarithuhu asabatuhu almutaassibuna bi anfusihim olwo nno abaana be abalenzi oba baganda be abalenzi bannyina abalenzi basobola okuba nga basikira omuddu oli ne batwala ebintu bye ku lw'ono yali mukama we la yughiruhum wala ma'a ghayrihim la bighayrihim wala ma'a ghayrihim naye nga temujjaamu balala okujjako abo bokka wahum adh-dhukur nga be balenzi bokka ala tartibi al-asabati bin-nasabi nga tugoberedde olulyo lw'abasajja bwe lutambula mu famire zaffe. Ebyo nno olwaleero bye tulabye bibiri ebikobekereza ensonga ezisembeza omuntu kitegeeza nti osobola okuyita ku nsonga ezo n'osobola okuba nga ate ofuuka omusika eri omuntu era nga singa ezo ziba tezisangiddwa nga weeziri manya bumanya nti obusika oba tolina oba toli mu basika. Kakasa nga abeeteeseteese okubaako bye mubuuza mwabitaddeyo dda oba abakuba essimu mwagikubye dda ssaawa zino okulaba nga ate tuwumbawumba tubeere nga tuggalawo. Insha Allah olunajja tujja kutandikira ate bwe tumaliriza biidhnillahi tabarakahu wa ta'ala. Naam. Olunaku olujja insha Allah tujja kulaba asbabul irithi al-mukhtalafu fiha, tujja kulaba ensonga abamanyizi baayawukanamu ng'abamu bagamba nti ensonga zisembeza omuntu mu busika ate ng'abamu bagamba nti zaayawukanibwa amakulu bamanyi bazaawukana bamu bazikkiriza bazifuula nsonga ezisembeza mu busika ne bagamba nti nedda si nsonga mu nsonga ezisembeza omuntu mu busika. Kye nnomanyi obutabuuza bibuuzo kiba kindaga nti mutegedde nnyo ate simanyi nti oba bwe nteekayo ekibuuzo muyinza okukinyanukula. Falillahi alhamdu. Wali ayinayo ekibuuzo kiweereze oba kuba ku ssimu ku nnamba z'amasimu eziri awo. Seka bayinza okukubira essimu awo. Naam. Kirabika bategedde nnyo abaddu. Saba Allah bongere okutegeera ne bye tusomye mu biteeke mu nkola. Biidhnillahi tabarakahu wa ta'ala. Siyinza kwongerako kusukka wano olwali tusomeza ensonga bbiri Oluganda ozza ate ng'ogasseeko n'obuddu biidhnillah. So ze ensonga ezo ssatu obuddu Oluganda wamu n'obufumbo zino ensonga ssatu nga bwe tuzirambuludde mu mbeera eyo
z'ensonga eziyitirwako omuntu z'asobola okuyitako okulaba ng'ate afuuka omusika. So singa ziba teziriiwo, manya nti obusika tewali. Tosobola gaa nti nze nali mukwano gwe nnyo, nali mukwano gwa muntu ono nnyo, toyinza, obusiraamu tebukusembeza, tosobola kufuna wadde akantu konna ku mmaali y'omuntu oyo, olw'okuba wamuyamba nnyo ate wakola kino. Ezo nsonga ssatu ze tulina okuyitirako okuba nga tufuna ku by'obugagga by'omuntu. Olwo okitegeeza nti mwababba ebintu by'abantu muba mukeetyabidde maaso ga Allah. Leka ndabika mmaliriza. Munaabuuza olunaku oluddako kuba abuuza ssaawa zino aba yataddeyo dda ekibuuzo. Insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.